kera mawulire ndi Geosteady yachikubye yajuza ye walabi akagoya akabula prima yatudde wali kundi yabadde wali yetata mwamu naje shone tukanga tewali ajogera balaga cuts nane Neba bouncer. Ne era simusanyufu. Tebyamunyumira. Bamubako show. Ate ko show ye. You know why don't you give somebody respect? I know. Who are one with you? And why do you keep fighting you with each other? Each other. Teba de musanyufu. Nabako bya advises as himself. Kali katoka na Geosteady. Okuli actinga ku byone bizeri tambula ali skin ngumi. Ne, kuzine nsonga twandidonyeza ku bantu nga ba big eye. Big eye in experience in industry. Anza no banga yagambye katsire Ghana muno yimba. Ghana. Bamukubako bichupa ku stage. Amanyembe era bwe fana na. Atama twamwagala nnyo bakati ate. Bamusaba show labe bigenda ku social media. Katulabe mboze no kumeo ku chasho ya ku show yo. Ndatu auli denti nawe bakuyise o statement. Nanya skin na jana akola wo vyo na rwanagana ne MC Kati. MC Kati yali official MC wo obati yali. Actually, change of government, MC Kats came, he was going to work on my show. Naga chali wangi, njagala kuja tukole, ne mugamba chili fine, mshitegele, just like any other person. Nga bantu wanaba aliwo. Haba singa wanaba chali wangi, bajanga bagamba, tukenda kole lako muganda wafe, ila buliomba chweyaja. Ngeri emu, MC Kats weyaja, ne alien skin emu weyaja, kuyamba kera chaliwe, mshitegele. So, nzokola statement era nso statement yange linti nze sabiraba ebine bintu mbitegeera maze kuyimba kubanga ndoza nava ku stage nengena nchusengoye ngendo okudanga alien amala neninya ku stage kati sina na chinategeera wabula mpanda kamala show ne bandaga simu era sisubira nti omuntu omutufu okubuza statement entufu ina kuba Mr. Balunywa. Abla ntegera late. Yes. It's a high time like we sorting. Nje tukoma okukula tuyiganti okulwana oluusi sikwe kumala mu ensonga. Oluusi bwe mutula wamu musobola okumala ensonga mu bulungi okitegera. So it is better to sit down and sort out issues. Whom to blame? No one to blame. Tewali wa kunenya wano. Wabula kyenje okugamba nti obutakanya bwe buzibu kati bwe tujjabo ko kunenya. Okitegera kubanga bino byonna tebyandibaddewo. Oli teyandigambe nti obono tajja. Obono teyandi kutono na kugamba nti kino okitegeera. Ate nga sijja na kugamba mbu I can't be fine because it is like my wedding. Naye ate at the end of the day bano baluganda bange mbakubira ne mbagamba baluganda kyeki storage biki era buli omu yagambye George ekyo tuli sore byatabuseemuko naye next time better which is very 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 now fine. Mr. Henry. He has a kushoyo. Ne Diane Subizo kuba okushoyo ange lwaki teyabaddewo. Kati aombange na kweta gaya kasente. Ampeyo ku kasente. Lwaki yansubiza natabawo. Nzingate nali okushoyo. Nagamba ngenda kubawo. Ne mugamba kale onobawo onobako. Nagamba nja kubako. Ne mugamba oli serious nti kale. Ne setting abana ne baba ne West Bands za gundi. Ziri bwezi tayinza nokuja nabantu nga babiri. Ne nswala. Inoriari banja oba walochi kura kukanga, there is a special action joya garo kura. A promise is a date. Bosubiza omuntu okubeera o, mubere leonga bosubiza. Otherwise, to subiza chota akole. Sometimes, abantu fetuba gambe bintu, nga fetula oza bitini. Yet to them, chile ikachimi ninga chine mejevali. Oshitegira. Yeah, zo kubao, kwa buli omu, gwe manyi, chimpese chitibwa. Era nandi ulide sanyo lingi nyonyo. Ngabuli omu, nebe ndaba bamu nga bamisinga mumbando uzo vani nechi biche nibakoze. Era mbanja gala bantegeze, uluso vani etonde, wabe la obuzivu ya. Tuwali tuliku press conference, no gama nti, abamu kubacharabo. Oba abamu kubacharabo. Zasina bacharabo anji, no mchalo omu. Nino mchalo omu, kati, okay. Oino kustwe, echibuzo tuchitereze. Tuchitereze. Ze nino mchalo ogu. Mama. Boba ye. Era yoyomu gotegeza. Yoyomu. Nino mchalo omu. Okay. Piri. Yeti ya kula bi, yeti akoze bintu. Ate mama wabana chitegeza. Oliwe bamu tuma mama wabana chitegeza mkazi wo. Tewali umu nswali perfect. Okay. Wabula. Tuina kwa gala bantu ni imperfections zaabwe na fene batu wa gala neza fe. Okay. So, your mutual understanding yet better look succeeding am relationship most times.
okay tudda ko concert ya Big Eye mweli concert temuja kuba kuluwana temuli chikonde by the way only positive vibes wa. Tujiteke nachivubo nachivubo joya gala usipime what tateka ku Freedom City wali konde nachivubo ajisobola anti ajisobola nze njagala enkuba wetonya tetuvao Kali, eliono ye submission ya gundi, ya Muganda wafe, Geosteady kunsonga. Of course, tuanonyeza koku cuts, it's been a while. Ate gweba situla. Gweba beba. So tuatu ino kumanya ulida atia igumba teriamenyika. Teriamenyika. Aino busungo baya kakanye. Mubino byonna, baga amantino, wawitwa ita blessing these guys. I know.